ebitonto Mekasa Bwongo ne Ronald Kiyimba. Mbaniriza nnyo Mukasa Bwongo wa leero ku Be Peace Africa podcast. Womanyira akatiba k'amagezi wamu n'okufuuka ekkolero ly'amagezi okuzimba emirembe. Mbakoowoola mwenna abato, abavubuka nammwe bakadde baffe, abali mu matendekero n'abatali, n'abo bonna abaalafubana okufuuka basekalowoleza nsi ne bannakalowoleza nsi, okuwuliriza, okwefumiitiriza, okumulungula, okukuba pekiseni ekitontome kino n'oluvannyuma okitontomera abawuliriza. Okunoga si kunojjola, okunojjola si kunoga, okukala si kuwotoka, okuwotoka si kukala, okunnyika si kututubika, okututubika si kunnyika, okulokompoka si kulokopya, okulokopya si kulokompoka, okuloza si kulega, okulega si kuloza, okutunga si kusandagga, okusandagga si kutunga, entujjo si kutujja, okutujja si ntujjo, okumyansa si kutemya, okutemya si kumyansa, okukona si kukoona, okukoona si kukona, okukyamuka si kukyacyanca, okukyacyanca si kukyamuka, okusala si kusaala, okusaala si kusala, okusiyaguka si kutolontoka, okutolontoka si kusiyaguka, okuzimba si kuwaga, okuwaga si kuzimba. Kasa Bwongo si kusiika binyomo.